Mu kiseera kino ng'embeera nga mugirengera mu kibuga Kampala oba mu Uganda yonna ate nga teri mu Uganda mwokka wabula eri mu nsi yonna eno embeera ya nsi yonna naye munnange buli muntu waali walabira enjuba n'omusana walabira challenges ezize zibeera nga zimukwatako mu kaseera kano zagenda okunyumya senga n'abeera asobodde okubeera nga asigala mulamu nga akaseera kano kamaze okubeera nga kaggwako ebigambo byalinyumya senga akaseera kano kaliba kaweddeko n'abinyumiza abazzukulu abaana be balizaala so embeera eno buli omu emunyigalulwe musajja wattu nga we mulengera oyo mukyala we yalwadde mukyala we yamululaddeko n'atuuka ku point ey'okubeera nga takyasobola kubeera ng'agumiikiriza mukyala we kubeera nga mulabe waka ndowooza obujjanjabi bw'alina obutonotono bwasobodde okubeera nga bugaana okubeera nga bulema okubeera nga buwonya omukyala oyo n'asalawo ng'omusajja talina wirubaalo talina kagaali talina kyasobola kubeera nga avuga kubeera nga atuusa mukyala we mu ddwaliro n'asalawo n'asitula mukyala we asobole okubeera ng'amutuusa mu ddwaliro nga kugamba bw'abadde atambula mu kkubo omuntu afunye n'akwatibwa ekisa mu mutima n'awulira nga mutuufu yandiyagadde okuyamba ku musajja ono yabadde ng'ajja n'abeera ng'asobola okubeera ng'amukwatirako omukyala oyo asobole okubeera ng'atamutuusa mu ddwaliro nga gwe w'okoowa n'ovaako ate ng'omulala asobola okubeera ng'ajja n'amuyambako asobole okubeera nga amusitula amutuuse mu ddwaliro afune obujjanjabi bannange ekintu ekiyitibwa transport amazima mu kiseera kino tukizudde nti kintu kikulu nnyo kubanga transport alabika yafuga ebintu ebisinga obungi transport nga taliiwo okubonaabona kubeera kungi nnyo ate nga tolina munnaye gw'ogenda kunenya mu kiseera kino kubanga akaseera ke tulimu kazigizigi kubanga kyetusinga okwetaaga mu Uganda kwe kubeera nga ennamba esigala egenda wansi ey'abalwadde ebeere ng'ekkira ddala tusobole okubeera nga ate tuddamu tufune obulamu obujja okusinga okugamba nti ebidduka bitambule nga bwe byanditambudde ate tusobole okubeera nga ate tufuna obulwadde obulala oba abalwadde abalala so omusajja wattu bw'atyo munnaye bw'amenyese ne mukyala we nga mulengera ensitula kati okusinza ku bifaananyi ebiri awo eraga nti abadde akooye nga n'ensitula takyagifaako bamusitudde yeegalise bamusitudde atunudde waggulu so bannange yembeera bambi eri mu ggwanga abantu katonda yekka yalina okutusaasira naye nga abanasigala nga tuli balamu oba banasigala nga muli balamu mulinyumya ku mbeera eno engeri gyeyisizaamu munnayuganda n'abasigadde kubanga nze sijja kwogerera be Tanzania sijja kwogerera bawa njogera ba mu Uganda kubanga yembeera eri mu Uganda gyenkola gyendaba naye ekyo kyonna kivudde kukubeera nti munnaye tewaliwo mbeera eri proper tewaliwo mbeera yamba muntu senga abeera afunye obuzibu okubeera ng'atuuka mu ddwaliro ate munnaye sooka okubira RDC watakwata essimu bamukubira mpitirivu RDC omu wa district balina okuba nga bamukubira essimu mpitirivu nnyo naye zimukooya so banaayamba abantu bameka kubanga ye gwe bawadde obuvunaanyizibwa obwo naye senga bazze obuvunaanyizibwa babugabanya oba ne bagamba nti omuntu ali ku kyalo senga aba afunye obuzibu nga waliwo asobola okubeera ng'amutaasa n'amuteeka mu mmotoka n'amutwala mu ddwaliro senga ekyo kyandibadde kyanguwa naye munnange ne ku boodabooda omuntu oyo batokkirizibwa mumutwalirako kakati ekintu ky'oba olina okukola kwe kubeera nga weebagajja omuntu oba mwana oba maama oba mukazi wo oba musajja we era bannaye tusabe nnyo Katonda gwe atannafuna buzibu ffe abatannafuna buzibu nnyo bw'amaanyi newankubadde mu kiseera kino tulina abantu abalwala mu maka nina osobola okubeera ng'omuwa ku kaddagala n'abeera ng'atereera naye tusabe nnyo Katonda gw'awuliriza odiyo eno saba nnyo Katonda oleme kubeera ng'otuuka mu mbeera y'okubeera nti ofunye omulwadde afunye obuzibu nga yeetaaga okubeera ng'atuuka mu ddwaliro wallahi agenda kutuuka atya mu ddwaliro omulwadde oyo agenda kutuuka atya mu ddwaliro kubamu akafaananyi tolina ngeri yonna gy'ogenda mutuusa mu ddwaliro okuggyako kubeera ng'ogenda kumusitula oba okumuteeka ku wirubaalo omutwale mu ddwaliro oba tolina wirubaalo tolina kagaali kitegeeza olina kusitula musitule bw'oba osobodde Katonda n'akuyamba n'oyambibwako banneyiba bo well and good naye nga ekiriwo baganda bange kyekyo mu ggwanga lyaffe lino Pearl of Africa Katonda yasinga okumanya obusungu gye yabujja kiki kye twakola yasinga okumanya we twasobya naye tulina okubeera nga twetonda Katonda Mukama Katonda asobola okubeera nga akakkanya obusungu